sa tukwaniriza mpola mpola kumukutuga fe muganzi ogomanyikidwa nga yegana mukamuli amanya ndobozi bamtantambi chimso namba nwechibo ya Max Sudi Junior wabula kubanti utambula na fe wabula kubanti utuagala wabula kubanti usubscribing wabula kubanti echintu ochiteka kulevo edako wetuogerera mutabanyi wa Tamale Mirundi amazo kubanti aliva mchala mkuna amanyikidwa nga Doni Zera na mkadono ageza maso no kubanti alia kana anagenda ne yewana nagamba nti mutabanye wa Tamale Mirundi alimu supu eranga muomo dala Doni Zera nalongo mulamba yali mchala wa Big Eye yali mchala wa Kenzo yali mchala wa Alpha Nambemo yali mchala wa bantu banje wetuogerera yona yabatadde abendongo yageze mu politics nalia mutabanye wa Tamale Mirundi amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior amwebale kubanti mutambula na fe amwebale kubanti mutu wagala amwebale kubanti musubscribing amwebale kubanti mutukonako eva ngabe nagambye mukusoka bampita ntambi jimso namanu chibwe Max Sudi Junior ngenda kusaba ekintu kimugwe bloody wange anjagale nyo genda ku Instagram ko ntambi jimso 5 genda masu no kubanti o following osoro kubanti o tambula nange veranga ngenda kusaba genda masu no kubanti o genda ku Twitter o following ko jimso 16 atenga ku Facebook mongo ntambi jimso gwe wa TikTok nawe sikubuzewo ogena maso berenti yes mfuna ku jimso 16 atenga nawe yagala okumpa obubaka obo muntu sechinomu oliwe demo kumanti osindikira email yange ntambi jimso 2019@gmail.com netutambula fena mpola mpola mugamba mutya bana Uganda mugamba mutya bachali bafe mwebale kumanti muchapa mwebale kumanti mukora mwebale kumanti mukiza mkama katundo kumanti alulinga mitima jawe unakubalira munde kenzi kirize munde muzikirize ngende straight forward ku political family emu emanyikidwa nga yes yamanye mugwanga ngirene sibu kakayunga side zeyo eranga yes sindara ya msaja mkuru amanyikidwa nga Tamale Mirundi sini yako gata ane mtabanyiwe oba successor amanyikidwa nga yes Tamale Mirundi Junior now fena tuchimanyi nti showbiz azanyiwa mu Uganda na nga tetu manyi abantu abazanya showbiz in the way round kumanti bagenda maso no kumanti bakola maulire mungeri emu oba endala tenga familia zimuziri strict kubana babwe okumanti obo liyao tibagenda mumaso na kuziswaza mpola mpola angabwe tubidaba tujagenda maso no kumanti tubikutusako iranga tetujako wa kumanti tukutusako maulire gogosingu kumanti oyagala gwe bloody wafiwe tuogelera mchala mkulu yali wa Big Eye Star Boss yali mchala wa Eddie Kenzo atenga yaliko mchala wa Arafat Nambemu nga chitewezo kubanti obono msajja ya mchala muna abalongo abafa mpola mpola Big Eye yali ukabe gane yes mchala no simulala mamu yitana longo Doni Zera mchala no awangalira mugwangali ya America mugwangali ya Trump mugwangali ya Biden mbanga mugwangali ya Barack Obama ya Bush mpola mpola George W. Bush, oba Walker Bush, atenga awangirira mugwanga lya Clinton. Egwanga lyo sidala United States of America. Mtala mkula manikidwa nga Denzera, bwato jawangalira. Mtala ono, mkumanti akole mirimoje, agnumasa mkumanti ya from America, anakoma kubutake Kampala na joga joga mo. Iranga mkujoga, atakoma kujoga bujozi wabula agnumasa mkumanti aliyako, obuvubuka, obo yao, obwe miaka emitototo. Onono, tacha aswala sexy amuita sexy langa gina masino kugamba abantu nga sexy mamuomera sexy ke kazanyi kakacha sinzo kubantika muomera langa yetaliko kumiaka asobolo kulio mwana we miaka 10 na mukaga asobolo no kumanti amumeketa na mala wetogerera mtana mkuru amanyikidwa nga yes nalongo Doni Zera yageze masino kumanti asanyusa ebitundu bye byetama ne mtana ne msajja mkuru amanyikidwa nga obana muvubuka omuto embula kalevu amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior Chidam.
Mchala mkulu amanyikidwa nga Nalongo Donzera ngono mchala yaliwa Big Eye Eddie Kenzo kwa gata Alphard Nambemu ngono ye manager wa Fefe Busi. Mchala mkulu amanyikidwa nga Donzera yagenze mumaso nokumanti asanyusa ebitundu bye byechama ne musajja mkulu amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior eranga omukwano guno otegwako mikumanti kugenda mu lodge wabula bagutute ne ku radio station ye muje bagenze okumanti Oboliyo ba discussinga ebintu ebyenjawulo wanono ekikemo kyakute mukyala mukulu amanyikidwa nga Donzera anagenda mu maaso n'okumanti aseducinga kugata n'okuattemptinga omusajja mukulu amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior era nga yatandise okumanti amukuba obugambo obwomerevu kugata n'okumanti ajeyo dola ezebitupuli nga ziyateeka waliko speak apartment omutima gw'omwana gwageze maaso n'okumanti gwesema gwageze maso n'okumanti gukemebwa eranga omwanono yageze maso n'okumanti asemberera omuzimu oba sitani amanyikidwa nga Nalongo Donzera omutalono ageze maso n'okumanti atta obwana babandi obungi mu ggwanga lyatu Uganda obwana buno tabu wa second chance obwana agenda maso n'okumanti abumalawo special obuvubuka obuli desperate okumanti bufuna sente n'okumanti obeerako ne basita n'okumanti mambala kengatte nungi kogata ne bugini kogata n'obugoye obulungi omuwala ono agenda maso n'okumanti abasuubiza ensi n'eggulu agenda maso n'okumanti abawaako wano ne wali ffenna tukimanyi nti omukyala ono kitebereza okuba nti mbu kisipi yagenda maso n'okuba nti amukubamu era nga abasinga bamusongamu olunwe nga bwali omulwadde wa siriimu takoma ku protectinga obulamu bwe wabula agenda maso n'okuba nti alya obwana bw'abandi obuto n'ogenda maso n'okuba nti abusiga ekirwadde kyanaku nnyo okuba nti mutabanyi Uganda gwebadde namu hope mutabanyi wa Tamale Mirundi amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior yageze maso n'okuba nti yevulunga oba bevulunga ne mutyana mukulu amanyikidwa nga Nalongo Donzera omutalo no mukadde ko n'omwana naye nga ate abantu abasinga batandise okugamba nti owaye Jimso yasamanye ky'ogamba enkulu tenywa nange nasaze okuba nti nsirika kwekonze kambaletere amawulire banji ba political analyst ababadde n'essuubi mu mutabanyi wa Tamale Mirundi amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior essuubi lyabwe ligenze mu maaso n'okuba nti lifa emitima gigenda mu maaso n'okuba nti gikutuka omwana ono okwevulunga mukazi omukulu awedde emirimu Donzera ayomu kubachala abali willing okula buli kimu okuba nti bafuna public attention omutalono ayagala kwefuula zali the boss lady naye nga ate ye ebintu bye tatya kuswala tujukire omwaka gwali gwa 2016 yagenda mu maaso n'okuba nti ayokya emmotoka ya bawe amanyikidwa nga star boss yes amanyikidwa nga Ibrahim Mayanja aka star boss Big Eye mpola mpola owa big music oba big music boss mpola yagenda n'okuba nti ayokya emmotoka ye ekika kya Nuwa ng'amulanga okuba nti obulyawo tamuwa kaboozi kamala n'okuba nti takyamusanyusa bulungi mu buliri bwe era nga yagenda n'akomplaininga n'agamba nti nkusasula nkuwa ssente zange kusanyusa bitundu byange byakyama naye ate ennaku zino ogenda maaso n'okuba nti obirekawo n'obireka nga tebifunye n'obireka nga tebibugumye n'obireka nga bibulamu kati nno kankulage nti emmotoka eno ekutambuza nsobola okuba nti njokya era yagenda mu maaso n'okuba nti ajokya Big Eye n'asigala mu bbanga mpona mpona mukuba nti yegayira omuvubuka omulungi yagenda mu maaso n'okuba nti amuwa hama Big Eye asobola okuba nti ajifuna naye ate teyasobola okuba nti awangala naye kubanga yali akooye ejogo lya nakyala yes amega naluma n'okuluma yagenda mu maaso n'okuba nti atambula nava mu maka ge balimu wali ebuziga natandika okuba nti apangisa kugata n'okumaliriza ennyumba ye saidi zeri yes mpola mpola wanono Nalongo Donzera gena maso n'okuba nti abula omusajja ali serious yagenda maso n'okuba nti abula omusajja amwagala eranga ebiseera ebisinga abadde agula obuvubuka vubuka okuba nti obaolyawo kusanyusa ebitundu bye ebyekyama obusente agenda maso n'okuba nti abukola bonna abavubuka be Kampala bagenda maso n'okuba nti babulya Fauze oba Fayez fashionista y'omu ku abo abagenda maso n'okuba nti babulyako mpola mpola n'abantu abalala bangi wetwogerera Donzera yageze maso
nukumanti atwala ebintu bye atwala embugu embugoze enkade ewa mutabanyi wa Tamale Mirundi amanyikidwa nga Tamale Mirundi Junior chanako nyo naenga ate byedifa mugwanga mwebale kumanti mutambula na fe mwebale kumanti mutu wagara mwebale kumanti mutu koneramo mwebale kumanti eva mujano mpola mpola netugaba tusako vampita ntambi chimso number one rich boy Maxudi Junior mwebale kumanti utambula nange paka tulimu 2021 I love you all big up on yourself go with na ampuliriza until next time love you all.